Natugwe mkono gwafe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga lya Democratic Republic of Congo omukulu Corneille Nanga Chadachi avuddemu omwasi oluvanyuma lwa sanctions ezabateereddwako America. Omukulu Corneille Nanga ono ng'akulembera ekibinja ekya Alliance Freve Congo AFC era nga muno mwe muli ekibinja ekya M23 n'ebirala. Omukulu ono yavuddeyo n'alangirira n'agamba nti sanctions America ze yabataddeko tezijja kubatiisatiisa, tebajja kuva ku mulamwa, era bano bagamba nti bajja genda maaso n'okubanga banunula eggwanga lyabwe balize bwe baliagala okulaba nti eggwanga lya Congo likula akulana. Wiki ewedde ku lunaku olwokuna America yavuddeyo neteeka sanctions okubamu ku bakulembeze mu kibinja ekya AFC era nga America yavuddeyo negamba nti abakulu bano bagenda maaso n'okwenyigira mu bikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Abamu ku bakulu bano kuliko Corneille Nanga ng'akulira ekibinja ekya AFC, Bertrand Bisimwa ono ng'akulira ekibinja ekya M23 ne Colonel Charles Sematama ono nga naye akulembera ekibinja ekya Twidwaneho era nga bano ono wa Twidwaneho abeera mu South Kivu Province. Gavumenti ya Washington evunana abakulembeze bano okubanga ateebenyigira mu ntalo mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo, enkwe okutyobola eddembe ly'omuntu, okunyigiriza bannansi awamu n'okutta abantu n'okugezaako okuwamba gavumenti ya Democratic Republic of Congo. Gavumenti ya America yavuddeyo n'erangira n'egamba nti n'ebyobugagga by'abantu bano ebiri mu America babikutte dda, era abakulu bano tebajja kusobola kufuna akasente okuva
kuva mu byobugaga byawe ebiri mu America nebyo ebiri mu manya g'abantu abalala oba nebyo ebiri mu controllingibwa abantu abali mu America byonna tebajja kubanga babifunamu akasente babitadeko sanctions. Kakati omukulu Bertrand Bisimwa nekone nanga basa zeho bano kule Amerika nga bakozesa omukutu gwabwe ogwa X. Abakulu bano bavuddeyo ne bagamba nti Amerika eno bali bankwe bano baagala we bafunira omukulu ono bavuddeyo ne bagamba nti Amerika eno eyagala kubanga ebaako kyefuna mu Africa yensonga lwaki yefuula eyamba abantu abekongo na yenga boti baba yamba wabula Amerika eyagala wefunira kune nangono ya kulembira ko Electoral Commission yegwanga ya Democratic Republic of Congo erono yajikuliranga President Felix Tshisekedi awangula ekisanja kye ekyasooka mu gwanga ya Democratic Republic of Congo kunenanga avuna na America okubanga ate egezaako okubanga eyimiriza o enteseganya gyebaagala ne government yegwanga ya Democratic Republic of Congo gunasigwa mulundi ogusose nga Amerika eteka sanctions kuwa mokuwa kulembelea ebibinja ebyabayekera mu gwanga eria Democratic Republic of Congo eria abalala bebateka ko sanctions abenja ulonga kuliko General Sultan Makenga nga kulembelea M23 Lieutenant Colonel Willy Ngoma wa M23 Bertrandi Bernard Byamungu nga wa M23 William Yakutumba ngono wa Mai Mai Kano Michael Rukunda ononga ya kulembera ko Twidwaneho Kano Ruvugi Mikole ononga wa FDRL Kano Salomori Tokolanga ononga nga yali mu majega Kongo ne Brigadier General Andrew Nyamuvumba ononga nga yali mu majega gwanga ya Rwanda n'abalala abe njawulo government yegwanga eri America yabatadeko sanctions oluvanyuma lwa Kinshasa okuvayo nevunana omukulu Koneye Nanga awamune Bisimwa emisango ejenjawulo awamuna abalala abasoba mu abiri era nga bano bonna babavunana emisango ekyokugezaako kutyobola eddembe ly'omuntu awamuna okugezaako okuwamba government yegwanga ya Democratic Republic of Congo ku mpaka era nga omusango guno gwe babavunana ekibonerezo kye babasalidde okwe kubanga battibwa nanga omukulu ono yavuddeyo nagamba nti government ya Kinshasa egezaako okubuzaabuza abantu ng'ereeta emisango gino nanga yavuddeyo navunana government ya Kinshasa okubanga egezaako okusindika ssente z'abannansi w'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ebweru w'eggwanga ng'akasente kano ke kandibadde kayamba abannansi w'eggwanga erya DRC wabula akasente kano kasindikibwa mawanga ag'ebweru n'ekirala amagye g'eggwanga erya Democratic Republic of Congo agafadak okubanga tegasobola kukuuma abantu n'ebintu byabwe kakati government egezaako kubanga ebuzaabuza embeera ng'ereeta emisango sango egivunana abakulu bano abagezaako okulaba nti banunula eggwanga lyabwe erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.